Omulangira Kassim Nakibinge yabadde mu kuggalawo olukungaana lw'Abasiraamu olwa Islamic Banking olumaze enzinguza ennaku bbiri nnambirira nga luyindira wano Hotel Africana mu kibuga Kampala. Ettendekero lya Islamic University in Uganda oluvannyuma lw'okukitegeera nti Paalamenti ey'omwenda yayisa etteeka ery'omwaka 2024 erikwata ku nkola ya zibbanka n'ebibiina ebiwola ssente wano aba Islamic Banking we basinziira okutandika kaweefube ow'okusomesa Abasiraamu ku nkola ey'okweterekera emanyiddwa nga Islamic Banking. Omulangira Nakibinge ayongerako nti Bank of Uganda eyolekedde akaseera akazibu ddala naddala mu kulondoola enkola eya Islamic Banking. Okusinziira ku Mulangira Kassim Nakibinge, wakyayinza okubaawo ebijwetekebwa ku nkola eno nga bangi bakisobozesa n'okukikuusa ku kigendererwa eky'okubunyisa ddiini ey'Obusiraamu ate abandi okuvaayo okutegeeza nti enezerwa kigendererwa kya kuteekawo mbeera ya kupikirira na kuteekawo obumanyisa ddiini ya Busiraamu nga bayita mu by'ensimbi. Twebaza gavumenti y'eggwanga eyakkiriza enkola eno ejje. Naye okujja kwayo kulina okusoomooza kungi okuleetawo nga buli mbeera yonna ebeeramu ebintu ebipya. Mu ekyo mulimu okusoomooza okw'okuba nti abalina obuvunaanyizibwa mu kutunuulira ebyenfuna mu ggwanga, Bank of Uganda, balina okujja n'enkola ennuŋŋamu eneesobola okugoberera enkola eno eya Islamic Finance oba banking eri ku musingi ogw'Ekiisiraamu. Ssenkulu wa Islamic University mu Uganda Dr. Ahmed Kaweesa Sengendo akakasizza nti enkola eno eya Islamic Banking University y'Obusiraamu yagyetegereza era we yasinziira n'okutandikawo essomo ly'okusomesa Abannayuganda ku nkola ya zibbanka olwo nno kirisobozese zibbanka okufuna abantu ab'omutindo gwa waggulu osobole okutaasa abantu abali mu by'obusuubuzi n'ensimbi zaabwe. Abantu abali mu industry nga banks ne insurance companies babeerenga buli kaseera bwe walabye gaapu n'obwetaavu bw'okubeera ng'abantu bayigirizibwa nga bakwatagana bulungi ne institutions eza academic babeerenga babiteekayo abantu bali babeerenga basobola okubisa mu programs zaabwe basomese kibeerenga kivaamu bulungi. Omumyuka wa Katikkiro wa Buganda owookubiri Oweekitiibwa Hajji Twaha Kaawaase agamba nti kino kye kiseera buli muntu alina ebyobusuubuzi wano n'enkola ey'okuterekera ensimbi ne zibbanka okumanya omugaso gw'enkola eno ku lw'obulungi bw'eggwanga lyonna. Ayongera okukinoganya nti enkola eno yakuyamba abantu ba Ssaabasajja naddala mu kaweefube ow'okweggyako nnawookerawo obwavu. Kaakati buli ewali essente ng'essente ezo zeesigamye ku mwoyo omwerufu transparency nga bwe wulidde Islamic Finance tuzettanira ate nga teziri ku buseere. N'olwekyo nabadde nina okubeerawo wano neetegerereza eddala Islamic Finance ne Islamic Banking akola atya era obwakabaka buyinza okuganyulwamu butya. Nkizudde nti kisoboka bulungi nnyo obwakabaka okuganyulwamu mu nkola eno nga kubanga essente za Islamic Finance ne Islamic Banking generally zitambulirwa ku engeri y'okukwataganira awamu etaliimu mpaka myu ate ompoze kamyu ate oyagala ki nte eyo teriiyo. Tukizudde nti ensimbi ezeewolwa mu nkola y'Ekiyisiraamu teziggibwako njawulo na magoba eri oyo aba azeewoze. Okusinziira ku bakugu mu nkola eno ya Islamic Banking abatereka ssente n'abeewola batuuka ku nzikiriziganya ne bbanka ez'ebyobusuubuzi era bano ne bagamba nti amagoba n'okufiirizibwa kubeerenga kulumwa enjuyi zombi. Alipoota eno ekoleddwa kwa Jini Suntale ku Hotel Africana wano mu Kampala.